Jako akawuwo. Saa mwenda ne dakika 3:33. Nawulidde omuntu omwana nga muwala alinga akaaba. Nga waliwo n'abantu abalala boogera nga ngamba oba ani akuba omwana ku saa mwenda. Buli olukya obunkenke bweyongera mu batuuze mu bitundu okulinansana Kawempe Nabweru n'ebirinaanyewo olw'abantu abeeyita b'ebijambiya okubasuulira ebipapula ebibatiisatiisa okubatta nga n'abamu kati batandise okuyingirira abatuuze ne bababaka ebintu byabwe nga beerimbise mu kikolwa kyekimu. Nagenze kuzuukuka nga ndaba abasajja babiri babandi waggulu ku kitanda. Utwarekane nnyo we tulekana ni bagamba musirike. Kati omukazi we yarekanye nnyo ne bamukubye ekisowano ne bamutema omutwe. Mu mbeera eno abakulembeze munnansana abatuuzizza olukiiko lw'amangu okusala entoto ku butabe balina okugonjoolamu ebyokwerinda mu kitundu kino nga luno lwetabiddwamu poliisi y'e Kawempe, Diso Giso, abavuzi ba boda boda, abakulembeze ko n'abatuuze ku byalo. Naye obuzibu bw'endaba bwe bwakutulugunya mulimu gwe tukola. Bagenda kwata piki yange egende e Kawempe bangambe 200. Abakulembeze bakizudde nti n'abagoba ba boda boda betanidde nnyo okwenyigira mu bikolwa ebimenya amateeka nga bano bagamba nti banaakwataganira wamu na bano kijja kumalawo embeera eno ey'obumenyi bw'amateeka. So mumbera yona umutima kungi mbawa kunga neyama abantu be Kawempe nsaba tukolegane nakukola ebintu. Abakulembeze era bakizudde nti abasinga okutigomya ekyalo be baana enzaalwa yaakwo nga baneera bayogedde ne ku balandiroodi abatayanjula bapangisa ababa bazze ku nnyumba zaabwe. Richard Yamanya Diso yasabye abagoba ba boda boda okusigala nga bagondera amateeka agateekebwawo okulwanyisa COVID-19 omuli obudde bwa kafyu ko n'embeera endala. DPC w'e Kawempe era yasabye aba boda boda okwettanira enkulaakulana nga beenyigira mu nteekateeka za gavumenti eziyinza okubazimba beewale okwenyigira mu bikolwa ebibi olw'obwavu. Bwe kiba kigaanye osobola okujja just for guidance nga bw'oyinza okuga ti banaye bantomeredde wano naye enkola ntya yagoteekeyo omusango okole ne bw'oti. Sigenda kukolegana naawe ng'okola ebikyamu nayongera okubajjukiza nti si buli wakamina kanene afambo. Dorin Namubiru yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Omuntu alina okuleeta ebbaluwa gy'abaasula aleete fotokopi y'endagamuntu okubeera ng'asobola okumanya buli omu gy'ava okubeera mu kitundu ekyo.